kati mu egwanga lya Ethiopia nga bwe muli ulira njogera yange kuva danti mbagama ntindoza tumaze emyaka n'emyaka nga teriyo lunaku na lumu okujjako nga waliyo olutalo mu nsi yonna okitegede nti netubera ne holiday nti tewali leero lutalo mu nsi yonna ekyo tekiyinza kubaawo wabayo jebita tambula jebaluana nibo batomanyi era wabayo jebaluana kubaka torede ku Africa mu Africa Somalia mujulira kata ate isupi yenu muliranu baliranyi wali Eritrea baliranyi Djibouti baliranyi muna mona mwaga mwanga gona mbera mu kwesu naso nate katao tuli wano kumpi mu east ne central ba ne bitunde bidala kati bogenda ati mwesiyo na siyo nayo na yatabu kakata mawanga manje nyoka techili Afghanistan mu kiwulira yes kati ne mugwange lya Ethiopia waliwo abantu bebayita ba Oromia kati bebabira mu aba Oromi bebabira mu Oromia region mugwange lya Ethiopia wabaddewo okulumba ekitebe kya polisi kunako lokubiri mu kitunde kitiba East Wolegan zone era ne batta abasirikale bangi ne bakuba abasirikale abamu bafudde abamu bagendedde ku bisagwa ebyamaanyi okukakana ng'abantu mu kilometers nga 3 mu 3 abantu ababadde baliraanya waawe batandise okudduka nga beeyongerayo olw'okubanga bamanyi nti olutalo lusituse kuba kati ekibali mu bwongo mu nsi yonna ekyogerwako Zentalo ezili mu Afghanistan, Somalia ne bitunde bilala byonna. Abantu bana abali mu Oromia katundu wako. Chichi barudde akaseera nga abo bekuba okweso jano kwandi badda unebe kubira ddala batuka ko ebiseere byokwagala kwatira ddala ebyokulwanyisa okutuka UN yenyini nyini yatekawo egundi nati negama nti nemmere ebadde egenda yo ba kati waliwe kitunda ate abatigiri abatigiri yao tigiri yama tigiri nebitunde ebiriranya awo naona nga balwanira amawanga kati kulevo yolukalu lwa Afrika olaba tukyasobola okulwanira mu mawanga wakyaliwo ebintu bingi byetuteeka okukola ensi okujimatiza nti kati twetongodde tulimu independence yama eyana maddala baagala kuwe kutulakola gwanga lyabwe kigendererwa ki eyendowooza bagirina naye nga kati kijja kuba kizibu okwekutula kubanga Ethiopia yali eyo nsi nnene nnyo amawanga Eritrea ogawulira gonna geekutula akutula kati si buli anaazimba omutwe n'abeerawo n'obusongasonga ngaga ti tukutuleko okuvaano n'empigi kati oyo bwana amukiri Somalia Somaliland Somaliland yekutulako bagano jirangi na kati bagana okujitongoza lwako bantu abamanye ebyobufuzi bagamba UN lwaki yagana okutongoza ekitundu kino ekitalwana omutali wadde akuba munuri ebasibe ku nsi ebeererwana buli lunaku na bano bagabane kigenderwa kyekyali ekya UN bogendo bitunulamu mondo olabira ddala nga UN yagolu bege ku luno na yandibadde batongoza kubanga nekyakutula mu South Sudan zaali entakitofu abasajja ne bekutulako lwakuba nti bwe bekutulako ate ne lubeera ate ne baludabulinga byaganira ddala ne bambi bali abasomaliland bekutula era ewaabwe tewali na mutawaana lwakuba UN yagaana batongoza bwe bityo ninga mu gwanga lya Ethiopia abantu engeri gye balwanira kati mu mawanga n'ebika era basooka n'okulwanira mu mawanga nti tugeze abakalamoja balwana n'abasebeyi olwo lutalo ne lubeerawo abantu ne bitta kati ripoti ezasembayo zonna zonna baga nti abantu abasoba mu 1,000 bamaze okuttibwa mu bitundu ebyo ng'abantu betta bokka bettana bokka olw'ebyobufuzi n'ebyenfuna balwanira ennyo ettaka ettaka omanyi lyafuuka akataka mu nsi yonna kumpi Afrika yonna balwanira ttaka kati embeera ezo ezijja zirabikira mu bitundu ebyenjawulo mu mawanga gano agatuliraanye zeeraliikiriza abantu abamanyi history kuba eggwanga erya history kuva dda na dda entalo zaakomanga kumpi nga tebagenda nnyo munda kulwana civil wars ninga kale zo munda mu mawanga amawanga agalwanira munda ge gayinza okuvaako ekizibu kubanga abakulembeze bayo bo ogenze mu line yaba omanyi bo bayina
ba prime ministers yes. overall saba minister saba ministers ba president babera yo ninga ba mikolo bokolo ninga kuba president waliwo be batu businga bachali bakulembeze atende ba prime minister mulimera be batta mugwange ya isopi kati botunulira politics wabwe ngeri jya tambula mu namawanga agaliranya abantu isopi abali bajagalanya kubanga yemu ko mawanga akuruka lwa Afrika basinga okubera n'entambula ennungi ezenyonyi era mwejjukira nti ebisaawe byabwe birungi abamanyi Ethiopia Addis Ababa n'ebitundu ebirala bayina ebisaawe birungi nnyo olw'okubanga business mu kutambuza abantu n'ebyobulambuzi bakola bulungi naye nga bwomanyi nti omulungi tabulako kamu Afrika yo nisijetula mu Addis Ababa Addis Ababa nsi yamanyi nnyo African Union kyekisebe kikulu ekyagundi ekyolukiiko olukulu olw'amawanga ga Africa gayina independence kati olw'okuba nti bayina n'ekyo ekirungi ekyo nakyo ogenda okuwulira nti bandibadde ati bali politics waabwe ali waggulu okumutegeera obulungi okulu olw'okuba nti bakuŋŋaanya amawanga makumi agasoba mu makumi ataano okutuula mu nsi emu ne bafuna bizinensi ezitali za bulijjo kuba buli mwaka babeera ku shuwa ddiiro babira kushuwa dilo yo kubanti bajja kufuna abalambuzi bangi atenga African Union kiringa liringa tabi ku UN kati ono African Union Arab League European Union bonna bana aba UN United Nations yes kati olokubanti Ethiopia yafuna mukisa kubera nga ye host nga oba ye headquarters ekitebe kikulu bandi badde politics wabwe bamuzanya ngafaanana ko no wabazungu betwegomba olwakino abantu baleme kutya kugenda yo kubaka tu already kyatuka ko nebiseera nga wali yettemu eriya hitandirani bine bijambi ya bintu ntube bityo mugwange eriya Ethiopia naye abatunulizi bo bwe batunulya ne bagamba nti entale zijja zibaawo mu mawanga bandi badde besonyiwe gwange eriya Ethiopia obutateeka yona butuju olw'okuba nti waliyo ebintu bingi nnyo n'ebyobulambuzi ne business kuba buli nsi eyagala omubaka abeereko mu Ethiopia olwakiri olw'okubeera nti African Union ewali ekitebe ekikulu kati mu mbeera eyo eggwanga erya Ethiopia bwe rityo bwe liyimiridde naye ng'akakiiko kamawanga magati kabeera katunuulira akawunvu n'akaga ku mbeera za Ethiopia olwakiri nti African Union kitofu naye gana amawanga ageekutulayo era nagombeera eno yagawaliriza negasalo nga gamba Ethiopia katujite nti katwe kutuleko mbere nere era ye yabagaliriza oba amawanga mangi geekutula nnyo kuba mu byafaayo mu nsi yonna ebyafaayo bino eby'emyaka Africa yatuuka ku ngeri mensi ssatu ne kati ziri ataano kati olaba kugamba nga olaba district bezigenda zigaziwa zigenda zigaziwa kati buli lwajjawo ekintu ekyenjawulo amawa ensi yo teringa lastik kati yeyongerayo wabula administration zizino bazitematema okwongera byemuyita service delivery kati mu mbeera eyo olabe kati Somalia tujogede ku Somaliland niyekutulako waliwo eggwanga lye bayita Senegal wulira Gambia neyekutulako kuba yali Senegambia Gambia neyekutulako n'amawanga amalala mangi mu mbeera eyo tekyandibadde kibi kuba buli lwogaziya obukulembeze service empeerezo bw'ogisembereza abantu nga n'okubeera nti abantu bagenda kubeera nga bafuna emirimu kati jjukira nti kati ne bwe tuba twogedde ku level ya batawuni clerk kuba buli lw'okola bagiyitaani province oba region oba ne constituency batawuni clerks babeera bangi nnyo ate nga tawuni clerk waliwo ababamyuka kaka employment ekola ki ebeera etambula abantu ne bafuna emirimu kati ne bwe tugenda ku level y'ensi yonna abantu bafaanana batyo naye lwakuba nti okwekutula kuno baba tebeekutudde mu mutima mulungi waliwo okwekutula nga mubadde mulwana nga bw'olaba eggwanga erya Sudan eri Sudan yakuba emmundo emyaka egisoba mu makumi abiri ng'eggwanga lino ery'abawarabu lyakwata n'eggwanga erya lyali likulemberera ddala mpaka ene nimulo manye eyo boda sigimanye era seegomba kutuuka olw'embeera ya Sudan era embeera sinnungi nakati saagalirayo ddala naye engeri gye beekutulamu ensi yalowooza nti
aha olutalo lukoze chiruwed kumbe bagenda duku bisame mirundi ebiri Sudan ereyo waguru jetwite yaba Bashir yo yaterera tubaina mutawana gona era ngeno bwe bali tebawulikika nga Bashir ya chafuga amawanga gabaraba abasajja abaraba bona abakulemberanga boda ku boda neka tubebe kutulamu atenga South Sudan ojiwulire nsi nene tolowoza nti ntono lwokuba baji kutula ku Sudan nene ebyaddala esinga ne Uganda emirundi ate egiwera naye olwokuba nti mulimu kiri okuzimbira ebyobufuzi byabwe ku mawanga luli kyali kitwaliramu n'eddiini kati abatali basiraamu era abatali bawarabu ne babakutulako ne beetongola naye okuva lwe beetongola kati emyaka kumi etabiri mu South Sudan buli omaji tegera so mu mawanga mawanga kyekyagala okweyole oba kyekyeyole sene mu Ethiopia ne mu Ethiopia ekyo mu ekiri amawanga gana agaliranye orome sumanyi baharesa abubeba bagamba tuyina okwekutula ninga ati ekyokwekutula kyonda ba waliwo obuzibuzi bubayinza obutabakkiriza olwe emitendera muyita okwekutula nga wakyaliwo n'amawanga agasaba okwekutula nga bagagaana kati olw'okuba mwekutudde ku mawanga ate nga n'eri munda amawanga buli njuyi zombi ne bwogamba okutula zikyaliyo kankugerezeeko ensi ziri babiyitanga bikonizi biri mu myaka gya 2009 myaka 10 plus okukutula mu mawanga okukola mu borders ensalo kati nibwe tuba twogedde ku Uganda yokka wano side ze busi yawo olaba we Samia Bugwe bakutula famire ezimu ne zisigende Kenya endala ne zisigale eno era ojjukira mu byafaayo ebyafaayo bya Uganda waliwo omusajja bambi yakafena kwezo bamita Agrawoli wamuwulirako yesimbawo kuba president wa Uganda era mu kiseera ekyo n'akozesa ne helikopita yakwatana kyakusatu kuba president nemo mubudde we munga muganda we mukulu we ye vice president of Kenya era wewe ne bagamba busi ya Kenya busi ya Uganda maraba Kenya maraba Uganda majanja una mutukula Uganda mutukula Tanzania katuna Uganda gatuna Rwanda kati ezo family zibera zezimu naye kati olw'okuba nti balaba zungu bakikola kino kinkuwadde kya Uganda ntoli yali vice president nga amyuka Moi kati ate ngono ayagala kwa president e Uganda kati olw'okuba nti engeri gye bakutula akutulanga mu amawanga edda byali bitambula bityo naye nga mu mbeera ennungi si kibi n'akamu kuba ne bwogendere mu ggwanga erya Amerika engeri gye balyanye ne Mexico Canada famire ezimu zayawukana ezimu ne zibeerera endala ne zibeera eno era n'obukwakkulizo buba butono oba abantu abaliraanye borders okusomoka bwe biba bya visa bo babeera ku free visa ng'asobola okuwona passport n'agenda n'asibayo ekawungezi nadda ewaabwe olw'okuba nti omuliraano guno bagamba gwokya bbiri kati embeera ng'eyo naye mu ggwanga lya Ethiopia nga mwagalana nga mwagalana kaakati Ethiopia bwe kiba nti ekitebe ekikulu ekya African Union kiri eyo African Union kikitevaayo esobola okuvaayo ninga waje yali evuddeyo n'ezikiza omuliro entalo nyingi nnyo ezibeera ku lukalu lwa Africa. African Union olaba era mulimu obanga matabi nga bwowulira AMISOM eri wansi wa African Union kuba African Union nga benagamba eri wansi wa UN kati AMISOM kyekitongole ekigatta amagye ga Africa agali mu ggwanga erya Somalia naye kati mwalimu ECOWAS wajiwulira abali mu ECOMOGE ECOWAS amawanga agali mu Nigeria na wala ne African Union nze chenji gamba ko bandi bade neje etongole kati olaba wano nze jukide ne mugwange lya DRC wano wali aba UN Nigeria UN abawerera abasoba mu mitwali ebiri ne bamaze emyaka egisoba mu abiri n'olutalo lwalemerayo mu DRC wokawano ne UN maze emyaka egisoba mu abiri amagye ga UN sina ga Africa n'ogamba nti babadidde amagye aga ECOWAS oba ECOMOGE awo emikago egyo gyonna ne bagenda mu DRC naye UN abazungu bennyini mwasinga kubeerangamu abayindi abakanada Belgium bonna ne babeera mu ggwanga lya Congo naye bamazeyo emyaka egisoba mu abiri n'olutalo lwagaana ate nga luli civil munda si lutalo nti lwava ebweru UN ekigendererwa kyayo okubeera wakati
wakati wenju yebile zirwana mumateka bandi bade babira wakati wenju yebile zirwana nga wali uo peace negotiations zezige na momasu neti ziri na u na yama jegoji ya gali botunula mujebalude kati echifana nyi katuenza nyo chifu na kati chibademo kugwangeli Afghanistan Amerika mazeyo na yemi haka habili katiba genzo kose guloba weddeyo na ye ebisinga benefits ya Amerika ze yafunye mugwangeli Afghanistan kuzala yobana kuba Afghanistan kati ndozo wala generation ya ze wakati yao kati au chigena kati chireso mulembo omulala ndi kati abo bana baba Amerika bali mu Afghanistan okumala emyaka ebi amakumi abiri kati yo generation impya kati ye gwanga lya yawo kanyemu bajja kutuuka eyo mu maaso nga abaana abazaalibwa wakati w'abazungu aba Amerika n'aba Afghanistan baba bora ekiina okujja mu buli ngeri bwe banaatandika okukula ne batandika okutambula kati abantu nga batandika obaboola kati eyo nalwo lutalo lwakulwana eitha bayinza dulwana n'emmundu oba okululwana politically naye nga baawukanyemu nga likwata kifo kya 12 mu kubeera n'abantu abangi mu nsi yonna ate mu kifo wano mu Afrika bali mu kifo kya 2 mukubira n'abantu abangi bebadirira Nigeria Nigeria ya amanyi se abantu bayo ogata ababungereza n'ababu Faransa bona Nigeria ne bamiro mulonde gumu ninga ate buli obuwango butono ate bwe bugabirira Nigeria obuyambi ola abazungu abantu genda kewala bali wala bali wala kaja ndabye kukuba abamanyi history Ethiopia ne Liberia gema wanga agatali ko mikono gya abazungu era Italy ya Rwanda nyo okweza Ethiopia ne Rwanda ne bigana olokuba nti Ethiopia yali hub kiringa ekunganiro eryamawanga ga Afrika gonna mu mwaka gwa 1939 abatwalanga abajaso genda okulwana mu sematalo w'okubiri kati abazungu bateekawo kiremesa nnyo nga bakyagikozesa olokuba nti yayina entambula munda na amaato nga gatambula bulungi nnyo nga gasobola okutambuza abazungu kati nibagamba bwe banaateekayo Italy jadifula nga twali lyayo era embiranye yali y'amaanyi nnyo wakati wa Bungereza n'eggwanga erya Italy nga balwanire ekyo ekitundu kya Amhara ekitundu ekiri pati ku ggwanga erya Ethiopia abazungu butali twalo olwokuba waliyo missioni mu 1939 ey'okulwana olutalo sematalo ow'okubiri 1939 ne kati mu mbeera ng'eyo einamu ebintu bingi nnyo bye yali era nga ate n'abazungu baalikozesa nnyo okutwala abaddu slaves yes. Kati ate Ethiopia yali akola kinene nnyo okutwala abaddu olw'okubanga nti yalinga stopover nga bw'ogenda ogenda London naye n'okolako stopover Dubai ng'ogenda kuvaawo ogende oweyongereyo ogende London ekyo nakyo kyaliwo kati abantu batunulira Ethiopia mu nsi ey'ebyafaayo naye ebirimu ebirumira olw'ebigendererwa ebyali eby'abazungu ab'emirundi ebiri ne communism ne capitalism baali baagala nnyo okwezza ensi eyo engeri gye yaliimu nga nti stopover amawanga mangi gasobola okuyitirayo kuba be baalina entambula ezisingakaawo n'eggwanga erya Kenya eryo lyolaba okusobola okutwala abaddu mu mawanga ag'abazungu kati waliyo ekibinja aba Tigre regional government aba Tigre nakyo kimu kubika ku mawanga agali mu ggwanga eri naye nga balwanyisa gavumenti ate eri mu buyinza kati kino ekitundu ekyagala okwekutulako nga balwanyisa eggye erya Ethiopian National Defense Forces ENDF mu bufunzi awo kati olutalo ne babeera nga baagala okuleetayo omanyi mulima amawanga ku lukalu lwa Africa agali mu federal system federal system oyinza kukinyonyola otya bw'oyogera ku federal ndoza kifaananyi kivira wano nga ku Buganda aba anti ebitundu biba bisobola kukolera ku nsonga zaabyo nga enkola nga bwe yali nga independence tenaba federal system ze gavumenti seze ebitundu ezo local government naye endoza eri politiko mu byenfuga administration nga basobola okwekolera kati ekifaananyi ekirungi ng'eggwanga erya Nigeria Nigeria nga bweri amasaza naye nga waliyo head of state waggulu nga ye kamala byonna omanyi amasaza g'omuggwanga erya Nigeria state nga bawulira Kano Legosi Abuja n'endala
basobola ne governor asobola okutta omuntu okutta omuntu kyentegeeza nti asobola okusaininga kumpapula koti koti emaze omusalira awanikibwe kukalabba governor wadembo musonyiwa oba muwanika kukalabba kati levo amanya agogeba kati Ethiopia geyagala okuleta naye nga engeri region zengeri jezita balancing mu mawanga kata mawanga agamu gaba gasigalidde mabiga nga gagenda kubeera nga bakubirwa entoli ozimanyi zino nga boba kiririza mu mawanga gali amangi nga bola bira ne South Sudan ekyagala okuteekawo government as a federal system mu gwanga lya South Sudan n'engeri gye bakibalancing mu ku mawanga gaabwe na wote kisoboka kubanga bogamba nti federal system ojirese mu gwanga lya South Sudan kitegeeza nti abadinka boba genda kufuna states za amanyi inzo kubere mu ninga mulimu sub regions nga ziweranga makumi ana atenga waliyo regions endala nga Blue Nile ngeje kubera mu regions zibirizo kakata obato kibalansinze ekya abantu tebagala kiwulira okay. Nadalanga babesinga ku mawanga wakati wa abadinka nabalabe bayita aba nuweri nuweri abanubi abame nabalala kati mumbere no mugwange eria Sudan okutekawo system eyo baba tegeza nti botongoze ne nkole ya federal system ene eyokuwe kutulamu mugwange eria Ethiopia obo gendo okujjawo ekifo ekya presidential position eyo julira kata atenga ekifo ekyo bwa president mugwange eria Ethiopia oyinza n'obutamumanya wa mikolo bukulu kati aliyo Abigail aliyo kati mukazi naye tamanyiddwa na kumanyibwa bamita Zaudi kati abama bamita Zawedde nenga jali mukazi ye president we gwange ya Isopi okay. Kati aliko kati mukazi bamita Zaudi naye asingo kumanyika ye Ahmed Abiyu atenga prime minister kati bogama nti bano enkole yabana balwanyisa government ya Ethiopia okwe kutulamu kati bwabe kutude kati zirye biro ino kutakemu eno kusobola okukola obulungi ba president bagamba prime minister asobola kusaba na wandikira president ngebule na kusatu na mugamba nti mbadde njagala ogendo chikirire Ethiopia mu UN ninga Ethiopia nga prime minister ya gate ya gamba president olokubona ali ceremonyo okay. Wa mikolo eraje nyumanyi agenda wanike bendera bakube no luyimba nebifanana bebeti ate ne mukine ekyennyimba zeggwango kiraba prime minister bwabeera ku mukolo gwonna bakuba ennyimba ssatu president bakuba bbiri kati wekitiko kijjondozo olaba kiba n'amakulu ekyakireesa kugabanya buyinza obuyinza abantu babeere bakakkamu kati nga bw'okiraba bwe bali mu kukidrivinga mu ggwanga erya South Sudan bakyagala okukakkanya ku maanyi g'abantu abamu babeere ekintu kibalansingirawo ndikati lubega ye prime minister magambo presidenti ne bebakulembera Masaka kati nze jukira nze ngina kuleta abantu abange bafune emirimu bakakanya obusungu bwebityo bwebiri ne mbalansinga endala eyaleeta obuzibu ye yamaje nti regioni bwetu bwereeta amaje 12,000 kisinzira ku population eri mu regioni eyaba Tigre nti waliyo milioni 19 kati percentage ki omuyinza okuvaamu abaana wakati w'emyaka 19 okutuuka ku myaka 28 asatu okuyingira amaje kati bwoba okibalansi nze bwot kati mulimu regioni amahara ng'ate eyina milioni 4.5 kati percentage bonobo jirese boba jekuli nebobo koze 2% baje kuba baleta abajasi 14 nengo oli alese omutwalo mulamba kati oja kuba to balance obalance kati kino kirimu omuntu abena na abakyala babiri omukyala omunga alina abaana musanvu omulala alina omwana omu tekitegeeza okwenkanyankanya tekitegeeza nti eno jagulirayo kilo 2 ez'ennyama eno ogulireyo kilo 2 nawo kati eno hizo gulireyo ne half kuba omukyala alina omwana omu ena wali abaana musanvu n'ogulirayo kilo 4 kati alaba nti oyo musajja alina abakyala babiri naye ali mu kushopinga home use naye bagamba si mwenkanya kubanga alina abakyala babiri aguze kilo 8 bombi yandiba badde abawanyanya logical okiraba bwe kitambula kirimu obuzibuzibu neno ku balance y'obwa president kijja kati abantu bakirabiramu ango ndala naye nga kiri